Uganda, Byogere. Uganda, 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 Eva mbuli, wai rwachi tova kunjaga. Wai rwachi tova ochegira. Nga Eva mbela mumaso nga mbuli ila chino. Katine ntuka, nenga muduka. Mwani mtu obeda kubigwebi, obeda oduka the truth. He always running away from the truth. Na ye, nuomala truth, amazima gasi gala mazima. Noga kiliza. So, wena mali izo utawu ya vila gala gala. Yeah. Nga antere devulunchi. I mean, ne wababu. Yeah. Rwachi tova tuya gala muno. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Boterev, oliko mkutu kwa Uganda Byogere, yonajyo sinzi lukuwa tenga otuuliriza, otugoberera, kubirizo subscribinga, okusharinga, commentinga, sakono kubonyisa enjiri Uganda Byogere. Tuga mantuli nawe mbuli imbera, ayoko gatirako, ayoko le analisis, kubumbuli rensonga, chochu nyinyine, chivachi kugatako mkaserako. Tupafina, zeka kalamu de answer, atuuliriza sakona atugoberera, lero tugenda ita mumbera, vuyeti ya audio. Olwense mwanti newe tugendo kola kwera na yewa audio. Aha, tumulina mumbera, yewa kwa tenga tuogerezi ganyamu kona ye. Binje bimoge duwako, na yewa boli yao, weta kwa tengo mwe uli rako kumu exclusive interview, tugendo kwa tenga tuogerezi ganyamu kona ye. Nina rozi gwe nina, nzeka kalamu de answer gambia. Bali na business mwe na jemuli, namba la jivatira wawo, ino mwame yanku vide koko, na ngama, namba yonga ya avulumi, namba yonga tutuebeleza, ntuebeleze. Wali 0 msambunana mukaga yala banga 0 msambunana 8 kati namba eri 0 msambunana 8 asatu msambu 10 0 mukaga noti 0 msambunana 8 asatu msambu 10 noti mukaga ba noti msambu noti 786 37 10 06 noti 786 37 10 06 ye namba joso kwa tengo kubako oba no WhatsApp inga actually. Aliso kwa tatuogira business ya dako online. Oso kwa tingu negata kwa mumbera buwetio. Ampuliriza. Sakuna angobele na. Kakati, nina loo zono. Gwetugendo kwa tatuogira ziganya muko na ye. Bigambo vinje vadivi mwogeru wako. Elabi inje vya flumie actuale. Manyi, episode evisinga wa ntumugia ne mutubu miro vwede. Wachi mingira nyomu makagavali. But after all, iranga weta gokumanya chiche chatu kao. Bana abantu babera ba inspiring abantu banji nyo olabo omuntu nga akoze omukolo olabo omuntu nga afumbiddwa omuntu mulana aga manene ange singa afuna yoko mwami naso kwate ngobuli awanyanjula nitso kwate atubera ko finachala ke waffe kati wakera kumacha mukabanga katona katuno mulaba anga bavuddeyo bwene mwenyinyi yali inspired last time over amakasera kali ogamba ati kiche chinzo kwate nga kiberawo wachiye chatuse okwate nga bawukana mukasera ka katono kati fogwaffe gwa kunoonyereza kiche kyali wo oba kiche kiyinzo kubatenga kibabereranga bawukanye mu mbera bwetyo wojiteekayo ngomwana afubutukeringa gamba mumulachi muleta diversion twachi muingira makagaba twachi kakalaamu gwaya gale byononese nomtunulira atuna chamukolera tumatu zibe mimwa noteekayo nosirika na yenga nawo ine chivungo chenzo muvumana achiulira achimusiyisi eno mugaka kamuleke sijja mugambako anyway chon chikomezao so ebisere bisinga tuba tubatira okubangira twabibaga mpaba ibaga manti banjudi katulachi mwagala mukasera ko kwaukana hadi limebaga manti abakuru baukanye timula banti mutuvuga speed obo kitegede so Nina Rose ebadde bimwogerwako nti bayaukanye ne Daddy Andre eranga tebachali bonna mukasera ako Andrea yogedde bingi nnyo ali odi yabadde tambulawo mkwano gwange yabadde ajimukola kalexi nga ajimukozeeko nebalaga nti tebakyali bonna balina ekintu ekyatuuka wakati wa but nali njogera koko ne gayo omwawo alinga manager wa Nina Rose nga tebalaga bakyali bonna ate ne bibagamba nti bayawukana kati ate ne baba Andre nakomo na agamba nti bakyali bonna balabikira muzina awards wali eri ekansanga kati ate ODF fuluma ati ate bayawukanye nebi confusing but ekitufu tulina kijja wani mebangeri yabadde secret ba bitter truth ya fulumye nga yabaddenga talk ya friend to friend munaga makuba dadi andu bo muliranga yogira gamanti kugamanga mukwano gwangu mebanga yabadde waonge yogira yate Nina Rose ayogira chi kekano ketugendo kwata tutambulana yemboze gena bela mpamvuko ne muzikirize tujitandike mu bulumi kubango jimu sikamu na olutalo gena soka ulirenga naje twabadde mu ngatukayana naye chadachi ne tumala ne tuvamu emboze weti ogena kukikole lelie ya music iliwa lelie
Yao na mkwelele nina nawe, nina jangu. Yenda kugira ku music, tu ya kugira ku music. Iyo ntino batadde yo. Naye ngamba nti we twogera ku bibira ngenda kumpa yo story. Yogera kumpa. Eya. Ejo ngamba ya yalukutu. Na ngati mbona uli mwega. Bene wale bitu byetu obudde nga tebigasa. Kati okutandi ke ntya kwa geno gonta ndetade mu dechirozo muli eri muntu. Eya ngenda kuddamu. Donte katonda akachibera anti. Nze nkubusiza. I'm very okay to talk. I do get a choker on a chip. Prima to help me marrying a room, didn't you? Didn't forget any share. No one pay your okay, Changi, change your gala. Naga will be about you, did a poor home. It's your Mokolo. Oh, come to go get a car. Eh, nature will touch and the address man in the hand. Okay, program mwolo kwa soo, ama chago na kula ina jesizo kwa tenga, otuuliriza, kwa niliza kwenye nate. Sani zokula wako nina? Sani zokuza nina. Sembe na wano tukuulire bulungi. No. Ongami, ongami wanjogira kuchi? Ongina kumkulachi? Bana, kasoke mbuze kuba uliriza mwe, nice thing ya na property, sani zokuwele wano. Bana ya ugambo otu. Ndi bulungi. Kugami enti hape new year. Oba. Kubanga ndudo kula ba nina. Ndiyo nina. Uli otia. Nenga tuweba zo mtuonza atukumye paka kati. Bana ya nina. Njaga lo soko mpeko kubukodio buo kugeja. Kati tina magenda wala. Wati kolo otia. Kukodio buo kugeja. Mumiezi, mumiezi. Mumiezi musambu juka. No gejirao. Kwewa mirembe, kwewa katoda. Poza katali kika kwewa le vila gala gala. Vila gala gala. Kati ate byose byo biwambu tugiyatandika okubyogerako byo biwambu eyo nsonga nkulu nnyo kubanga atenze muyimbi ayimiridde nga nwanyise kye kintu nti Katonda yansobosezza okubi overcoming. I think nakugamba kuko wangamba si kyangu era nga saakoma ku just kubisimatuka naye n'embeera eddoboozi lyabo oli muyimbi muto oli otawanyizibwa mentally osobola okureachinga out otawanyizibwa na addiction ya drugs osobola okureachinga out nsobola okuyamba. Okay. Nina beside yokubira nga kati onyiridde tukulaba nti ogezi by then walingo kwesa drugs titwakulaba koko ngogeze ko mudwaliyo nti bakuno otawanyizibwa kiki ekyali kiretera abantu okuloza nti waliyo bikozesa na chi physically drugs ziko affectinga abantu abamu abamotezi ya ku affectinga drugs zitola kinene nnyo ku muntu mu bulamu ku health yo. I think nze Katonda yanyikwatira ko bukwatize nti safe na birthday munda ngo muntu health wise na yate physically you could tell. So byetwaberanga nawe bino byonna byonna gwe wali olina ekikutawanya omuntu alivinga with an addiction to drugs abeera living in silence you can never know n'omuntu akuli ku lusegere wesanga tamanyi nakyokozesa so kwe kuvaayo oli eddoboozi lyo anti njogera nti because I've been in silence for so long you know byanteeka mu kubeera nga ndi silent nenwanagana nabyo nga nze kyovola I think bya affecting physically but finally olutalo nomala nemala nendu wangu emikwano gye wali nango kyakozesa ebiragalagala egyo gikyaliwo ojewala olina ogyesalawo ogyesalako kuba ate tosobola kuzanyira kapiira wali bisooto oba ogenda ggwa so kati boba wanjiriki oba specifically okwata ku byabayimbi bokka bokka nwanyisa kyabayimbi kubanga kakalaamu abayimbi tuyina phobia abasebisere ebisinga abayimbi tutya okuvaayo okwogera tutya okugenda okwekebeza siriimu naye ne twerabira nti naffe tuli bantu tulina obulamu ng'obwabalala tewali kyetufuula banjawulo you know so kyekyo basically ntagetinze bayimbi ekibiina wakiwandisiza organization tugendagandika kulya sente. I'm working with I'm an advocate with an NGO sija jogera linya because twagala kubera nga to keeping a privacy y'omuyimbi kubanga it's not only about drug addicts it's about a lot mental health HIV to making a comfortable wali nobera nga tukutukako. Okay, so far wakakyusa bameka nokubwa kitandika
Wangi, ebuzo bingi. Nenga olutalo tushalwana kantandike. Na waliwo uyinza kusanga nga waliwo mululiriza aliko muyimbi nga muto nga ali na mental health. Abalowooza nti okukozesa enjaga oba okozesa ebyagalagala kwe kuyimba. Ebyo byonna. Bambi, weraniko obulamu bwo bumataringa more than erinnya lyozimba. Kuba ate bw'oba toyina bulamu tosobola kubeera na bulinnya eryo. Omukolo. Obonfuna atene kirala twa ekintu kyo kukyala tekibako bantu banje tekwali kwanjo yenayi kale ogera kumatiza ngiende yogera tujja kuita kumbaga yadi tusoka kwanjula ah urabate twa kugamba kukyala tukugambe baka kati soko kwanjula ko kwandi ah sijja kubyogera kwebe wewe bintu nga fe tubikoleranga fa abantu nga te kusalawo kwa fe chovula bando za think chaba surprising anyo. I've known Andre for long. For more than long. For real. Nga siria producer na muyimbi. Ne miaka 10 jituka. Abadde wo nga mkwano gwange gachali wange nga mukulu wange nga advising nga ampabula nga njigirizo okuyimba. Andre ze yandita mu industry. Kanawe. Nga katuna. So kati ebe nene, ebanga ili nene nga tijeta ina cha kugamba. Nina, uwalinga mutienes nga uline daddy Andrew Evi adal Se gamba nti tuwa ituwe ya gana Ya tuwa ituwe banyi Banai Goba tuwa manjiti Singa saza ala balongo Katibe valigo Abalongo Nti nalimo manyi ngo mtu Wali very talented ngo mtu Ampabula ngo mtu For all this while, no talo rebi da galagala, by the way. Yeah, nyambinyo. So yet abiko zisa? Yeah, we overcoming. Your mom to overcome the drugs. Yeah. So, helping anyonyo actually abantu. Ila ye, your mom to ya nyamba nyonyo. Nyo. Nchidamo, ya nyambi nyonyo kubi overcome. Na change putiraba. Nde chisengo okunda ganti change weri. Physically kati. That's true. It starts like that. Kuba e change, ate drugs is singa. Zikulia munda era faba twefirachi tuvayo ne tukole emirimu nga gino twebaza mutonzi nti yatukwatirako obukwatizi kubanga ofuna n'ebirwadde byotandisobolera kujjanjaba okitegeera tosobola kujjanjaba mutima abajja kusaba miliyoni 4 ng'ozijja waggwenira rose okitegeera so ekisingako ku byewalabu omubali gwe tuli mu lockdown tebana balowoozaako yadde naye omubali bangambye nti video ya billboard yakubye miliyoni biyo ya njaga kwebaza abawuliriza abafani bange bambi ba rosebuds abakimakers thank you so much olaba mufumba kyevukola Amani banga mbati kuisagula baba akateka ye kitu. Kitufu. But I don't know buli kimu ki happening. Time yacho nange mbiraba ninga okay. Kakuya mbakati mulinga ngo olaba Rema na ye. Tutumuli yafuna. Nini ya Rose olilinda nga muli mu bufumbo. Abati ali ku mudala. Bo bagamba yochi. Bafune. Beba weye chance abantu okubeera mu relationship kikuyamba bingi. Decisions ze nakola nga nkyali single. Ze zankosa nnyo. I wish I had someone. Yeah. You know, chenyezo gamba abantu. But neba. Nina omuntu yakufunza atya. Yalalombulire koko. Ba kutandika batya. Kwa siye gwo omuntu abera open. Kitu. Awayo kwegamba Kale nangi nizo kuwanga kumanyika katono. Nesi yego muntu wa malaga vayo gawa muntu chance. E inza kuhisa hobi ya yagala. Yantandi kila nakundo uza kwa. Nakunja gala anga mkwano kwa. Kubira akasimu. Omuntu wa kwa gala ya kubuli ya. Uruganda baganda bagambe siwewe kwa gala ya kugwa kubwa. Ya kugwa kubwa, ya. Katibisa yipsi nganza ndre yangu anga nyo kubwa. Eva mbuli wai rachi tova kunjaga wai rachi tova ochegira nga Eva mbela mumaso nga mbuli ila chino katine ntuka
nenga muduka omanyi mtu obera ku bigwe byo obera oduka the truth he always running away from the truth naye nomala truth amazima gasigala mazima noga kiriza so when namalizo lutalo lwa biragalagala nga nteredde bulungi I mean ne wabag lwaki oba toyagala muno yeah. Ah, drag. What do you have on your pocket? I'm going to be rubber. I don't think I'm a cover. Hey, I'm going to be. Time we are to wait, even in Chakova Mziki, to Chakola, Shariva Navato, Andre, to check name one of them. Temu tuvuga sikiri. Amangu wago. Tuina project mpya. Yeze ku billboard. Billboard, tuina yao nula la Andrea. Uwego ya? Zezo pe. Nangana, yewe raso kane video weri ku YouTube yako ya Fuluma. Andele na iwali audio atambula bulungi nyo. Thank you so much for loving this song. Yeah. Okay. Andele ya. Sudia. Andele ya kumang zonina ne ne atakusudi takusudi aloza wadde akume yebyo no abali ku mukutu gwa Uganda byogere awe tuchali ebintu byakongera kusabira ebintu byakongera kusabira ddala abantu bano basolo kubatenga ba nga tebabeerawo kiri kye bagamba nti bakya babuzaabuza nnyo paka muna mindinga your own business akatula kwa kanyumira nnyo oyagagamba ti abo no bakya babuzaabuza nnyo paka munatuuka esaala emugamba nti kati ebinkwatako ye business ye business yange so era ddala bano bo bakyatubuzaabuza paka otuna mindinga our own business naye tete kijja kikujjako kyakubibawa nga bwe bijja okwatenga bibeera birina okwatenga bibeera kulwa katula n'ensi yange Uganda. Sagala kubanga siku gambira aina business osolo kubatengo twegattako butereevu ne tukwatagana nate tujja kwata tuteseganya mu mbeera bwetu business yadda ku online tekayo nsokwata tukwatagana insine sokwatenge manya tuli nayo mu buli mbeera zekakalamde ansa mukutu gwa Uganda byogere kulakatana nesi yange Uganda atakumira mpira ku 10 atakumira mpira ku 10 subscribe to Uganda byogere tuli nawe.